Enswa simanyi oba muzimanyi naddala abali ku kyano yaffe eno kyayiti. Enswa biba biwuka nga bwe mulaba, naye abaana tebazimanyi. Omwana omuwa enswa kugamba yeewuunya taata we okulaba ng'ali ebiwuka, era bagezezzaako okukimuwa kiriyeko, omwana agaanye. Nolwekyo muyigirize abaana ebintu ng'ebyo. Enswa ezo buwuka, omanyi ebiseera ebisinga tulaba nnyo abantu nga bali ebintu eby'enjawulo. Kati naffe oli aba akuwunya okulaba ng'olya enswa ezo, olaba nga ali mu kulya ebiwuka. Naye ate enswa ezo ziwooma nnyo, n'ekirala nnungi nnyo, ziyamba emibiri gyaffe ofuna vitamini ez'enjawulo, wamu n'okuyamba omubiri oguwa ekyo eky'enjawulo. N'olwekyo enswa tezirina buzibu bwonna, w'ozisanga w'ozisanze beera ng'oziryako wadde embisi kati nga bw'olaba baba bali mu kuzirya. Tezirina buzibu, beera ng'olya enswa singa obeera ozisanze. Enswa mpoomu nnyo, ate ekirala ziyamba emibiri gyammwe. Bali kubeera ku kyano yaffe eyitibwa Kyayiti. Musule bulungi, mweraba.